الحمد لله الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله بغانا بانجم بنا الله باسو بزيزة. أَوْ وكجا لتبيرا وو mu juma eno eyolwaleero tuise emikono omumaaso tugambe nti alhamdulilah ekigambo alhamdulilah kyekigambo ye allah yenyini kiyeteerawo nti baokyogera ategeera nti osiimye era omwebazizza nsaba ebyengera nemirembe ibaire ku nabi muhammad sal llahu alaihi wasallam baganda bange abakuanye nsooka okubakuutira nga nange nekuutira buli omukufe agezeeko okuteeka munkolaye okutya allah subhanahu wa ta'ala si munkolayo yokka ogezeeko okuteeka mu bigambo byo okutya allah subhanahu wataala kale osirikirire olunaku lumu otunulire mubigambo ywakoogera olwaleero oba yobyoyogedde olunaku kale ojjukireyo ekigambo kimu nga wabadde okyogera wabadde otya allah subhanahu wataala kale oba muweiki okijjukire bwolaba nga weiki yonna olaba tojukiramu kigambo kiwayogedde nga kyakutya allah subhanahu wataala okiyiiye olongose ebyobadde oyogera olabenga muba obyogera mukutya allah subhanahu wataala ofumitirize ku mirimu gyoze okola okumalako weiki okuva lwetwava wanu mujjume okutuusa leero ddala muli mukigw olabanga okukozekulwakutya allah subhanahu wataala oyinza okwesanga nga togulaba boba togulabye oiye kati reera ofuneyo omulimu gumu ogukole nga otya allah subhanahu wa taala ekyo bwe kinabula mumbeera zo ne mubigambo byo obulamu bwe obw oluvanyuma bugenda kubeera mu buzibu kutuba yaffe eo lwaleero njagadde twekubirize nekigambo kino obukulu bwekigambo a iaha ilah muhamad rauah allah subhanahu wataala mu quran atugamba ebigambo bingi nnyo byenendaokubogererbyengenda okubajjukiza olwaleeroym الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم آية يتجزى تابعون أبو أبوكي تشيكامبو لا إله إلا الله محمد رسول الله إخوة بالوغاندا allah natugamba ti ya yuha ladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum ekibinja kyabantu nga kati a babatudde wano mu muzikiti togeza nova wano noddawa bweru notandika okwenyumiriza kale nga ffe abava okusaala kale ngamwe abatasadde la yaskaru qawumun min qawumin toddanga awo nobako akibiina ky'abantu kyogenda noyimbirira olw'obutasobola bwakyo okukola gwe kyova kukola lwaki katonda yagamba asa an yakuunu khaira minkum oyinza ogwe okuba nga obaddewo mu jjuma naye nga ate oli atabaddewo mu jjuma kyabaddeko ate kikulu okusinga kyobaddeko okusinziira ku niya gyobadde nayo mu jjuma oyinza okuba oze wano mu jjuma naye ngaeniya yo erina ebintu birala byejjiddeko naye nga ate oli atazze mu jjuma obutajjabwe abadde nensonga nnenenyo emulemeseza okutuuka mu jjuma ngaate allah ajiwulira nolwekyo tekakutandanga nobeera mu kibiina ekimu nga katife abazza okusaala ejjuma nogenda kubatasadde ejjuma gwe nobafula abataliiwo kubanga goova mujjuma ngezezza ku bintu nebintu ebirala byetubeeramu mwoyiza okubeera gwe nga weeraba nti okusaarakw ejuma kikulu nnyo naye atazze mujjuma nga obutajjabwe kyeekisinga obukulu kusinga ggwaze okusinziraku niya aya yokusatu allah atugamba tiyaa ayuha aladina amanu ina khalaknaakum min dhakarin wa ontha wajacalnaakum shucuba wakaba'ila lita'arafu aaye yeyokusa ala era atuyita fe abakiriza abalimu lla abakiriza kitegeza abakiriza nti laa ilah ila llah era ddamu natuyita natugamba nti mbabulire mwena abakiriza abali wanu omukisa gwe ninaza atude ayimiridde no mumaaso mwenambalaba mulimu abarumumwe mulimu abadugavu enyo muliu ababulubulu mulim ab n halakuminhakarin wa untha temutukanga kudaala nemulowooza nti mwaba myufu nabendaba wano namwabalina ebitibwa byamwe nemulowooza nti ekyo kikulu nnyo era kibafuula banjawulo mumaaso gamungu nedda abasajja mwe abeeru ngamba ababeeru mukkala babazala nga muli bweru mutuuka nemulowooza nti fe abadugavu e fe tutekwa okulima ewammwe nedda omweru asobola okulima ewomudugavu nomudugavu asobola okulima ewomweru wabula enjawulo yokka gemulina atikakum okutya allah buli omu kwalina kumufuulo wenjawulo mumaaso ga mungu nebwabanga yasingayoo bweru mubadugavu nga yatya allah subhanau wataala oyo omweru ali mubadugavu yasinga ekitibwa mumaaso ga mungu nebwaberanga oyo omudugavu ali mubero nga yabasinga yalabikanga obwawansi mubo munsi yabadugavu oyo mudugavu yasinga ekitibwa mu maaso ga allah subhanahu wa taala kiyava abatekamu amawanga nabika lita arafu muberenga mwemanya nti oina omumweru oina omuganda oin omunyakole oina omugundi naye egwanga lyo nendabikayo nenfunayo tekulowozesa nti olina ekyenjawulo mu maaso ga mungu tolina katonda yagamba jacalnakum shuuban fetwabatonda netugamba mubere nebika ebyenjawulo n'amawanga lita arafu mberenga mwemanya bwemuba mwemanya musobole okumanya gwe musokerako nga waliwo obuzibu obwetaaga okuyamba naye ina akiramakum inda allah atikaakum anabeera nettakuwesingiridde katonda gwategeera mweabarada tajja balabawo aye yokuna jejegara nkomikriznayo allah subhanahu wa ta'ala agamba yamununa alayka isla an aslamu kul la tamunu alayya islamakum bali illahu yamunu alaikum allah ategeza nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga mutegeeza nti mubantu lna abo booli nabo mulimu abajja gyolia nga beyogerako nnyo nga bwebali abaki abamaani naye wabanga wazze nakikola mugambe lata munu alaya islamakum temuneragirako temunekolaki temuneragirako allah yamanye obusiramu ne imaani yabuli muntu nolwekyo todiranga imaani yo gyoulya gyolina nogisa ku siteseni oba nofuna akazindalonga kano notandika ougitotola ngaolaga abo baoyototolera tibo tebalina kyebali nedda ekyo nab allah yali akitegeeza nabi muhammad akimanye era asobole okukitegeeza abo ababadde bakikola nolwekyo nammwe bagana bange abakunganye wano njagadde nikibagambe tuyinza okuba nga tuli eyo gyetubeera wamma nga tufune obudde obweyogerako nemweragamu aba nemweraga kale nemweyaga kale fe abagundi fe abagundi fe abagundi obo omumala budde bwammwe allah yamanyi buli omu obuzito bwe nolwekyo baganda bange ekituleetedde obuzibu ebintu ebyo byonna tubimanyi naye kiseresa obuzibu kyekino kyensembezaayo tewali atamanyi nti fena tuli baluganda oba abadde tomanyi kankugambe nti ekitugatta fena la ilaha ilallah muhammadu rasulllah so si kanzu so si nyumba so si kika so si ranji so si bujanyo ku muzikiti ekyo si kyo eyo kitugatte ekitugatta kiri kimu la ilaha ilallah muhammadu rasululah olwekyo baganda bange woolabiranga omuntu wadde mu bulamu bwo wakawulira omuntu ngaakyogera omulundi gumu naye bwobanga towuliranga nga akimenyewo o omuntu oyo wakitiibwa mutwalenga nga wakitiibwa kamalirize ne hadiisi ya nabi muhammadi sal lah alaihi wasallam nabbi salla llah alaihi wasalama amaze okubulirira obusiraamu mu makka agesaako alabe nga obusiraamu bugenda mubitundu ebyenjawulo bugerere amasakaeruweero busobole okutuukayo yatandika nga okufuna abantu batongoza nabagamba ti gwenda ruweeru gweolimu omusayi gwebugerere bajja kukutegeera goolimu oluunabudu gende mubaunabudu obayigirize naye numu yatuma sahaba ono gwe baita maahi naye bwe yali yamusindika mukitundu kyebaita yaman yamugamba nti maadhi ngenda kukusindika oba nkusindise ogende yaman naye ekigendererwa ekikulu kyenjagadde ogene nakyo busiraamu otwaleyo busiraamu si kunoonya ebyamaguzi wabula kyenjagalo ekyamaguzi ekinene kyenjagadde otwale busiraamu bwotuukayo abantu abo bayigiriza ekigambo ekiseok okusookerwako kwekubeera nga bakkiriza nti la iraha iala abanabbwotuukayo kyoba oteeka okubayigiriza bayigirize nti laa iraha ila llah tewali kisinzibwa okugjaku allah ekyo kitegeeza nti boobasanga baleke ebirala byebakola babikole naye so oka bayigirize la iraha ila llah ekigambo ekyo bakiteeke mu njogera zaabwe batandike okukissa mu nkola ogendenga obabulira okusinza allah yekka yekka nti yensonga enkulu kyoba bablbanaekgambo eky omuntu bwamala oogr togezako nomukwatako nokwatakumbuzi zawe ogeza nmukwatanokwata kubinnobabiribabiri nedda kubaomuntu bwakyogera asamumini dimaahm omuntu yena kasamara oyogera omubasaigwe gubagufuna olukomera tekumala gakwatwako tamala gatibwa omuntu nga amaze owoge omusayi gwe okutibwakwe tekumala gobeerawo aba funye olukomera waliwo olunaku lumu abasiramu nga bakwataganye nabatanakkiriza olutalo lwanyinyitira

o nabbinamuga ti ngaokoza ekintu yayogedde tiyayogedde nmuta kinamutta ngaokoza ekigambo alenebyooauajja oyo olabanga nti yeryoldde ali mulutalo azekuttabali abasiramu nomusiramu aze amuguddekagamntalinelisajja libadde elyalineryamaanyi mubasajja abo naye sahaba olwokuba yalowooza nti lyogeza matugutugu kumutya neligamba lairah ila nabbi namugaa nti o okoze ekigambo kinene oyo abadde tacyafa abadde tacyattibwa ebigambo ebyo mubyogedde okutegeeza nti ekigambo la iraha illa llah omuntu bwamala ekucyogera omutwalanga nga wabbeeyi omutu amaze okugamba lailaha ilallah omutwalanga nga waki wabbeeyi era togezangaku okulowooza nti oyinzaokuba omusinga ebbeeyi ekyo katonda yakimanyi waliwo olunaku uwaliwo ekyembanyumiza a kankiddemu ebwaisa waliwo omusajja nakati waali womulabira nga yamadde enkofira nawooba tiwawulidde nki ekisiibo bakirangiridde ekisiibo kiba kyalangiriddwa omusajja oyo wabeera ali ku kkuba erigenda ku muzikiti naye woomulabira nga akwata ekkuba erigenda ku muzikiti bwaati nebaotatunda ku ssaawa ziba mukaaga kitundu tayingirangako tebayaziinangako swala mukisiibo okujjak ngaomusajja oyo atudde mu masijidi njala we ze emabe gaggwe olina ekiseera kyojukiranga wagamba nti tebagenda kwaziinanga sswala okujjako nga oli mumuzikiti ngaoli bwakola wotuuka ku oyo ngaogamba nti alina imaani kale yogera kiro zolina nezoli tuzirabe nolwekyo baganda bange ebibiina biina oluusi byetweteekamu teri kibiina katonda kiyatongoza nti abakirimu basingaho kwagara tewali teri wabula katonda basingao kwagala ina akramakum inda llahi atikakum feba nyolabe nga ebikolwa byo byakutya allah subhanau wataala ate togezako kubiraga nze katonda gobikolera yaba bimanya kekanakutana nobindaga noweraganga nzuoliwa enaku ezo nalina omusiraamu alina ekibinja kyabantu kyabeeramu era boba yagadde oyinza oga nti basajja basiraamu nyo naye yakola ekintu nentunula bwn banae emaani nga kizibu ngaali mukibinja kyabantu bolowooza nti baki basiramu naye nge ekigambo kyyeyogera twali tulina ngu tutuddebw ati najja natugamba aba temugamba sebo mumanyi omulimu mama wemirimu jona jona kofe sebo tetumanyi kukwata miugu nogenda musabirilah kofe kyekyo tiye tinayeuizaawo nae bayogea na tatusubia k umani negamba ya rabbl alamina abantu okusuura omugugu okgenda muzikiti kibaite ekisinga obunene fe abaliwano kubanga otuwadde kitibwa noyogera naffe kuba nti oli mu ofiisi yaffe sikinene kuba yali aze muofisi yaffe natatulabanga ki nabi aa takimanyiti nabi yagamba nti laya manarajulrajula musiraamu tagendanga mukifo kyamsraamun nyaaniyefuula yamusinga obukulu kati ntakitegeera atuisamu amaso ayoanaona nemeza zaffebat mnl omuntu atasobola kuwa kitibwa muntu oyinza otya okuba nga okiwa alah gotolabako toksobola era oba olimba oyina byonoonya munsonyi wokwogerabwe ntyo uba tosobola kuwa mukitiibwa munt ono ono gwomanyi goyinako nbusongasonga oba tosobola mufaako kumwwa kitiibwa oyinza okugamba nti okiwa mungu gotolabako osinzira kuki nbitondo ebyetulaba kwetusinzira netuwa allah subhaanawataala kitibwa alah gwemlaba oyo yali alina obusobozi okutufula feana tulibakirizaayeasaoaaanaobuboziobnaz ba aaazala nayeazitekao atemubuni inezifuna aezikambanibafunamangu sente naye nagamba temuzirya temuzirunda okubeerawo kw ebintu ebyo byaganye kiyambaga okunywera nogamba kati wandyegezesereza kuki yesenga teziriiwe yandiganya eki yaygala ateekewo byatayagala mbwe mukole ki mubitunuulire muganize sijja kukikola kuba katonda yakigaana obaere ngaonywera ateekewo abatakiriza obatunuli olabenga bakolebe bakoreebbutakiriza gokoreeky obukiriza osobole okubera omunywevu mu masoga allah subhanahu wa ta'ala subhanawataala nsosi kukwata kazindaro sosi kugenda nemugambafe kibinagundi sos inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wajaalnakum shuuban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda llahi atkakum barak llah l walakm azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا وأستغفر الله الذي لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهر على الدين كله ولو كره المشركون بعند بعند بكوبي زوجك الله سبحانه وتعالى أرفعني مالك بكبر زا أتك أم بيوز يوزي وكبر عند الله سبحانه وتعالى يا سبوزي سزا okutuka munaku ekumi abasobozesa abasobola okuzisiiba zonna nimuzisiiba nabasobozesa abasobola okusiiba mu orumu nemurusiiba nabasobozesa okugenda nemubeerawo mukusara idi nabasobozesa okugenda ne musara dhuhiya abasobode oubikola mwenna alhamdulillah allah mumwebaz mumwebaze rwaki waliwo bangi nnyo abatasobodde babadde balamu naye nga tebasobola kugenda ku muzikiti nga amakulu nti nga tebanafa babadde balamu naye nga tebalina sente zigulambuzi babadde balamu nebintu ebirala byimwasobodde okukola nolwekyo mbayozayoza ba asobodde oubikola nsaba allah subhanahu wa taala abasime ekyokubiri mbajukiza kutuba yaffe eno nti omutwe gwayo omukulu gubadde okutegeera n'okukuuma obukulu bw'ekigambo la ilaha ilallah muhammadun rasulullah aya zonna ezisinga zensomye mbadde mbategeeza nti ekigambo ekyo kikulu teri kigambo kikulu mu maaso ga allah subhanahu wataala kyoyogera nawulra oba nawulira nnyo ngaekigambo lairaha ila llah muhammadu rasulullah ekigambo ekyo kyekiyingiza obusiraamu ekigambo ekyo obutakola bye kikkiriza byebitujja mu busiraamu nolwekyo omusiraamu yenna omuntu yenna golabanga nga akyogedde otandikirengawo omuweekitiibwa wadde nga olaba alina ebirala byatakoze olwekyafaayo kyembanyumiriza ekyokusatu togezangako nolaba omuntu akyogera olwembeera ze endala zolaba nga zosinyirivu nogamba nti oyinza okuba omusinga allah yamanyi obuzito bwomuntu oyo wayogerera ekigambo ekyo eniya jabeera nayo Ata ya yi ne yi yi o sabu allah subhanahu wa ta'ala a tuƙuminin ba'antu a abana bai da ku cigambo gaba cewa ilaha illallah Muhammadur rasulullah. idatu tekirin ba'antu a wana fi da ku ci ilaha illallah Muhammadur rasulullah idatu kuminin ba'antu a mana wange ci la ilaha ala ku يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله اللهم من أصحاب رسول الله منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى سائر الصحابة أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين <applause> اللهم ادفع عنا الغلا والوبا والربا والزنا والزلازل وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في اسماءنا وبصارنا يا حي يا قيوم رحمتك نرجو فلا تكلنا الى انفسنا طرفة عين واصلح لنا شاننا كله لا اله الا انت وصلى الله على سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين. الرحمن <applause> الرحيم baganda baffe tuwaniriza nyo salamtv ku muzikiti gwaffe guno mbogo mosk omuzikiti guno muzikiti mukulu nyo muzikiti gwa byafayo era twebaza bonna abateddemu sente zaabwe abateddemu ebirowoozo byabwe abateddemu amanyi gaabwe nokukola okulaba nga omuzikiti gutuuse wemugulabira olwaleero omuzikiti guno tuvudde wala era twatandika okguzimba u2me naye nga okuva olwo nakati tujje tuzimba nga tuzimba mpola mpola era nga tukwata kyetufunye netuteekako nga tuyambibwako baganda bafe abenjawulo okubeera nga omulimu guno gutambula era tulina okwebaza okwensuso olwabaganda baffe aba nbs nbs nga yali tendazaara salamu tv mu kiseera ekyo baatukolera omulimu gwamaanyi okutegeeza ensi kiki mbogo kyali mu busiramu ki kyeakolera obusiraamu na biki ebyafayobye n'ekifo kyewaali n'omuzikiti guno oguzimbwa mu linya erya omugenzi bwananuhumbogo era omuzikiti omukadde mugulaba gubadde mutono nnyo ba mutono nyo okusinziira ku population eyabasiraamu abali mukawempe muno nebyafaayo naye tulina essanyu okubeera nti ekiseera kyonna omuzikiti gono guja kubeera nga gumalirizibwa gulage ekifananyi ekya bwananuhumbogo ate gulaganekifaananyi ekyabantu abekawempe insha allahu taala omuzigiri guno gulina level zi satu era gulina wansi gyetwyitanda grnd yeeri n'ebiyigo ebyabaami era nga tulina ne lyibrary tulina offises tulina byona wansi ebikolebwa nga wana wetuli webagenda okusalibwa fe abaami yerevu eyokubiri revu eyokusatu yegenda okubeerako abacyala era nebirigwa byaba bija kubeera ku revu eyo ate tukole ne revu egenda okusembayo eyokuna nga yegija okubeera community hall eneekolebwangamu emikolo egyobusiramu ei buli muntu bajja kujja nga wakufu oli ayinza okukoramu embaga yo eyo obusiraamu tuyinza okuteekamu wakshopu tuyina okuteekamu seminazi tuyinza okuteekamu miting ezenjawulo okusomesa okw'enjawulo byonna bijja kubeera mu levu eyo enesemba yo eyo okuna nolwekyo omuzikitolo gwabalirirwa okumalawo bilioni namba n'omusobyo era wetuli kati tugenda feeza eddako eyokubeera nga tuyiwa enkokoto oba siraabu eya reve eyokusatu insha allahu taala naye nga silaabu yokkayokka eyo yabalirirwa miriyoni bbmu nsanvu bibirmk8na zetusuubira okukozesa ku siraabu eyo naye nga esubi lyonna tulinina mubaganda bafa basiraamu bazze batuwa naye era tukyayagala tukyayagala okwera nga twongera ogenda mu maaso nomulimu guno tulina olukiiko oluddukanyi omulimu guno era nga lwe lukola okulaba nga omulimu gutambula tulina amakubo mangi getujamu sente tulina bokisi zaffe abantu bateekamu tulina sente zetufuna oluvanyuma lwa magrebi na asia abantu nebazikasuka tulina banaffe abali mu kitabo betuita bakajegere nga balina senteebetem omwaka naberanga aleta buli lunaku zaletayo ua bulimwezi tulina banafe abajja nabnbs yanetukolea omulimu ogo aanaebatuw tulina ndvida abavayo kinomntindndsyo zino tulina emikolo gaffe getukola egobusiramu kukyalo kuno netubera nti bwetujiberako tujukiza banaffe ibaberanabakolak baletayo sente nolwekyo amakuba ago gonna getukozese okulaba nga tutamuza omulimu guno era twebaza bunda abenyigiddemu kwera nga tamulabet ebigambo bya sente bewakakiiko akazimbi nga bwemubiwulidde sirina bingi byenyinza kwongerakujak okugaziyamu kyagambye nti tukuanya obuyambi okuva mubase kinoomu kati omuzikiti weguliobuzibu wetwalina enyedda tigwali guli erim nga tegukyalabika mukyali mu ttaka nye bwegwamaze okuva abantu abayita wano bebagulaba bajja nibatuyamba tubade tukozesa enkolo eyokkuanya obuyambi mpozi kumikolo egikolebwanoukyanaye badde na mamgambe bantnmkoo egkolebwa mubitundu byebyewalako kuba omuzukiri guno si gwabantu kumbogo kwokka abula gwabasiramu bonna abauganda nbansi yonna nolwekyo mikolo gyonna egikolebwa muuganda yona tutwala omukisa okusaba nti wewabarewo amagezi agasobola okukuganyayo obuyambi nga butuuka wano ju waliwoomukolo gwali emasaka eyo niwesundibwayo tafarineeliretebwa wano nolwekyo kenjagadde okwongereza kukasentebe naye tweyanza nyo tweyanzege eribonna abasobodde okuyamba omulimu guno era mubere nesuubi ntitewali antknamkawayo okujako nga allah agenda kukamudiza nga akyali kunsi mbulam obaoluvanyuma amuhamad w w jmain whh rmn eno shedi era eri ku muzikiti gwaffe ogwaki ogwaffe ogwabaami ngali madaala gakka abava eri basobola okujja nabava enu lza tugende eno tugende wano entrense eno yeyabakyala nebambukira kumadaala ago agna nebagenda wagulu ku f webakolaki webalina okusalira kati abaami babaite eno neeno ne sidi eri getuliko gegatutwala mu basmn reri emirimu jyona egisokerwako nbesement yeri ebiyigo yeri ebiyigo byonna wano wewajja okufunirwanga uzu biri he tit ezenjawulo nebiyigo byaffe abakyala tebali eno abakala ebiyigo byabwe biri era ku f yabwe abakyalaf yawansi yabaami era tuyina plan yokugaziya rum eino tugigatte kuno so that abaami webafunira buzu webakolaki weyongera obunene okusina kusize yomuzikittwakirabye nti tusobola okugattako ki rumu eri so that wagaziwa webafunira uzu wano wetuze ye main office yaffe eya erning omuzikiti wano ye rception wali waja kubawo engeri yefumbiro muntu oze wano mumasigiri yaffe otude wano ku eception bakufumirako kacayi ojja awolida biri biyigo biri spesia ebyabakulu abatul eno aolida eno offise eya imamu wea okulaba imamu okolaki ojja nomulabira wano ate nga ayina ne wali secritary wena wanu wakolaki watuula kati eno yekolanga obaa ebitabo byonayyna ebikwata ku dini zikiriza yaffe byona bakola ki babiteka munod kati muntu aja is ne io nabiki byonayona nga bikolaki aibera muno yeno byebiri wansi e kati tuva wano otwamuka waggulu ye fo yaki eyabakyala